ngesiga dena kukumi na msambo kutuka kumatikila agasaba saji ya kabaka agomurundi ogwabi mu omunana ministry yevye njigiriza mu government ya wakati etendeleza obuvujirizi nokwe wayo saba saji ya kabaka Ronald muenda mtibyo woku bilibyako ze mkutumbulente kateke yokusume saba na begwanga Wakabaka wakati mkulungamizi wa kwa njini mwenyangi ya temanyiwa. Buso bodo kutandika wa matende kila genja ulumunia kajinabi mu omunana. Okuli ya masomero kumutende wa primary wa mune secondary. Saka matende kila gawa kulokuli na university. Wakabaka era butaddewo ensawo yenja ule ya kabaka education fund. Eyambye ko kukwasiza abaana bataina mwasirizi. Okufuna omukisa okusoma n'okufuna emirimu nga bangi bafunye emirimu. Mufungo magulu nyondo nantalinya kukatebe mubaka buo wenja ule rio Uganda Azaru nga miano kukubiliza abana abasomye obutanyoma milimu okwe kuma nukubela abakozi Mwene mbeguno musome seza nye abana Na ye echo kusalirwa Mufungo kama anji tunalina milimu Mwanga ya fe ya abalimi Era Uganda ya mare chisea kinene Nga yesi gami kupamba ne mwanyi abantu zebali manga munimiro entunotutu. Era abantu asinga obungi mu bibala bino mwe bajjanga ensimbi ezabamalanga okweyimirizaawo era n'okuyimirizaawo amaka gaabwe. Minister Mubezo w'ebyenjigiriza atwala amatendekero aga waggulu Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo ng'era yaliko minisita w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda agambye nti kalalankoma n'anteetooloolwa akoze kinene okukwatagana ne gavumenti eya wakati naddala mu minisitule y'ebyenjigiriza okulwanyisa ebbula ly'emirimu n'okubangula abaana b'eggwanga. Abasajja kabaka twenyumiriza nnyo mu bwakabaka mu bukulembeze bwe obulungi kubanga abasajja kwe yatuula ku Nnamulondo abaganda bangi basomye olw'ensonga okuba nti abasajja ataddewo embeera mu kunoonyeza kwe nali nkoze nga disitulikiti emu gyayitanga Bushenyi yali esinza abaana Buganda beyalina mu yunivasite Mu yunivasite Uganda mbeseza alina abaana nga bisatu nga Bushenyi yokka alina abaana 10 n'okusoba naye okuva Ssaabasajja Kabaka lwe yakissaamu omukono kati twogere mu bayunivasite bayitirivu obungi. Minister w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agambye nti beene ssemanda agamenya embazzi n'okuyunga mu myaka 28 asobodde okutandikawo ebitongole ebitumbudde ebyenjigiriza n'ebyemizannyo okugezesa abaana ng'ategeka ebigezo ebitegekebwa abakugu okubaweerera mu nkola eya bbasale n'ebirala. Nanyo bene kubanga ebyenjigiriza yabiteeka ku mwanjo era mu myaka gino 28 atandise amatendekero n'amasomero ag'enjawulo bene takomyoko yayagala okwatirako abaana wamu n'abazadde abaakosebwa olutalo olwaleeta gavumenti eno obuyinza n'atandika essomero lya Bowa Vocational Secondary School lino nga liri Bulemeezi bene alina amasomero amalala agayambye ennyo mu kukwasizaako abaana ng'ayita mu nsawo ye ya Kabaka Education Fund n'asasulira abaana abatalina busobozi ate era nekyanguyiza abazadde okulaba nti basomesa abaana. Minister Oweekitiibwa Professor Frederick Masagazi Masazi nga naye yaliko minister w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka bwa Buganda nga kaakano yakulira ebbangulirro ly'abasomesa mu ssettendekero Makerere agambye nti empala bwa ssebugulu bwa nnyo obukazi omuwanda mu myaka 28 asobodde okwagaza ennyo abantu okujjumbira okusoma. Ebintu byonna Ssaabasajja Kabaka by'akoze kwekwagazisa abantu ba Buganda ebikwatagana n'ebyenjigiriza. Tewali kintu kikulu ku nsi kuno nga kusooka kwagazisa muntu kintu. Ssaabasajja ajumbisizza abantu be ensonga y'okusoma. Abaana bangi beeyongedde okusoma kubanga bategedde Ssaabasajja ky'ayagala ate nga Ssaabasajja atunudde mu maaso. Kensemu gye tugenda weetaaga okubeerawo abantu abakuguse mu bintu ebitali bimu. Ebiseera eby'edda abantu baalowoozanga nnyo mu by'obusuubuzi kugenda okuyiya mu ngeri endala kyokka si kibi naye nga tuteekwa okubeerako n'omusingi ogukwatagana n'okusoma n'okwagala okubeera mu ssomero. Ekyo tweyebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka kubanga akituukirira.
Kulwama tende kila gobu wakabaka. Senkulu wete nde kileri ya Uganda Royal Institute yomukungu Anthony Wamala. Agamba antibene ya yamba nyobu gando kulabo muka somu matende kila gebi emikono. Ngemiso mejo jali jiroze wako ngeja batasoma. Uganda Royal Institute of Business and Technical Education kabaka ya tulagira okubangula abantu be mu masomo agatali gamu era nga kino tukikoze okumalira ddala ekibanga lya myaka 20. Ebiseera biri abantu balina ng'endowooza nti oba oliawo okusoma masomo gano nga okuzimba okukanika by'abantu balemeddwa misomo y'emyaka egiyise mingi waliwaddewo okugenda mu maaso mu kkowe lino ebyemisomo gy'ebyemikono abantu batandise nnyo okujumbira okusoma amasomo gano bwa we twogerera wewe n'abantu nga yamala okusoma diguri ye naye ng'ayagala abeeko kyakola n'ajja ku Buganda Royal Institute tumutendeke. Abamu ku bavubuka abaganyuddwa mu nteekateeka z'Obwakabaka nga eya Kabaka Education Fund bagamba nti Obwakabaka bubayambyeko okufuna amagezi agabatwala mu maaso n'okwekulaakulanya. Amannya yenze omulangira Bowe Francis ng'eno ekooki n'ebazannyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'obuyambi nali mmaze siniya 4 mu 1999. Ekyamazima nga genda esibye ne Kabaka bwe yajja n'ampa scholarship emyaka ebiri nengenda ne nsoma mu Buddo Secondary School nali munaku nnyo nengenda nenfuna omukisa okusoma n'abaana ab'amaanyi. Nze Kimwira Bati era nga nze omu ku abo abeenyumiriza mu myaka 28 nti Kabaka yasobola kunsomesa diploma yange esooka mu mwoyo ku Buganda oyo namaliriza n'ansomesa diguri Mutesa University. Manya obubono obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Gavumenti esobola okukolagana ne gavumenti y'ensi endala okukwata munnayuganda abeera mu nsi eyo ng'ateeberezebwa okubaako omusango gwa zizza nga munnamateeka Derek Kavuma bw'annyonnyola. Omuntu oyo waba wakomezebwawo avunaaniwe omusango gw'avunaaniwe tegulina kubeera gwa yabufuzi ate era omusango gw'avunaaniwe guteekwa okubeera nga gwe gw'omusango ogwogeddwako gavumenti ya Uganda nga esinziira ku ekyo okugweza gavumenti y'ensi endala. Era omuntu oyo enteekateeka zisobola okukolebwa singa gavumenti eri endala emaze okukikakasa nti emisango egivunaanwa si misango gya byabufuzi. Omuntu oyo n'akomezebwawo mu Uganda n'avunaanibwa emisango gye ng'amateeka ga Uganda bwe galagira. Olukiiko lwa NRM olw'okuntikko olwa Central Executive Committee lusunsuddemu abantu bataano okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti ey'ensi ez'obuvanjuba bwa Afirika ng'adda mu bigere by'omugenzi kaakano Matia Kasamba eyafa mu mwezi ogwokuna. Banna NRM 26 babadde bajjeeyo balaze obwetaavu okuvuganya ku kifo kino nga bamaze n'okutwala empapula eri akakiiko k'ebyokulonda mu nteekateeka ey'okusunsulwamu. Ensonda mu lukiiko lwa Seeke olw'NRM zitegeezezza nti olukiiko olwatudde okutuusa eyo mu kiro ekikeesezza olwaleero lwasudde abanene ba NRM abawerako okuli eyali Ssenkulu wa Makerere University Professor Mondo Kagonyera, eyali Kalasisi wa Kampala Farida Mayanja Mpiima, eyaliko mbaka wa Mawokota South John Bosco Lubyayi Sseguya, Jacqueline Amongini nkuva mu Paalamenti ya Afirika nga bano babadde beegwanyiza okukiika mu Paalamenti y'Obuvanjuba bwa Afirika naye olukiiko bo lwabasudde. Olukiiko olubadde lukubirizibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni lukakasizza abantu bataano okuli Lule Mawuya eyaliko mbaka Paalamenti ow'akalungu, ssaako John Mutimba abadde omuyambi wa Matayas Kasamba omugenzi, Nakato Kyabangi yaliko mbaka omukyalo owa Gomba, James Kakozi yaliko mbaka wa Kabula mu Paalamenti ya Uganda ne Godfrey Chwanda Subi abadde minisita omubeezi w'ebyobulambuzi basigale nga bavuganya ku kifo ekyo. Bano bagenda kwongera okuvuganya mu kabondo k'abaka ba Paalamenti ab'ekibiina ky'NRM akanaatuula ku Lwokutaano oluvannyuma erinnya eryoyo anaabayiseemu liweerezebwa eri Paalamenti ey'awamu nga Emmanuel Ddomba atwala ebyamawulire mu kibiina ky'NRM atunnyonnyodde ku nsonga eno. We amalidde olutula lwayo ng'ekkaanyiza negamba nti okubeerawo obwenkanya obulungi engeri gye baalonda oluwedde ekigamba nti mukulu Kasamba yalondebwa ng'omuntu ava mu Central Region kyalibadde kya bwenkanya omuntu adda mu kifo ekyo abe ng'ava mu region eyo okwawadde kulungamya olukiiko olufuzi. Ne bakkiriza abantu bonna abava mu region eyo okuvuganya ku kifo ekyo.
Entisa ekedde kubuutikira abasuubuzi mu katale ake Nakawa bagudde ku mulambo gwa musuubuzi munnaabwe abadde asula mu katale kano. Embeera eno ekubye wala abakolera mu katale kano ake Nakawa era bangi balowoozezza nti omugenzi yandiba ng'afudde lumiima mawuggwe buli omu bw'atyo n'asulawo ebibi okwetegula ekibabu. Meeya wa Nakawa mugambye Paulo ayise poliisi okuggyawo omulambo guno era agambye nti gavumenti ebayambe ebafunire ku basawo beekebe abantu abasula mu butale. Kati bigezo kwera saa kumi na bbiri ez'okumakya ne bakubira nti waliwo omuntu afudde mu katale ale tutukirawo polisi etuuse naye gavumanyi embeera ennaku zino tukyaliza testiimu eya COVID yenayo yeetegereze kubanga ffe tusobola muntu mukwatako. Abasuubuzi b'engoye mu Kampala bawakanyizza emisolo emijja egyateekeddwa ku ngoye eziva ebweru era abamu basazeewo okuziririra ekitongole ky'emisolo konteyina zaabwe. Nnyini ntebe w'abasuubuzi abakolera mu akeedi ez'enjawulo Edward Ntale agamba nti ekya gavumenti okubasasuza omusolo ng'esinziira ku kiro ez'engoye ze baleeta kikyamu era kigenda kubagoba mu mulimu era atabukidde nnyo ababaka ba Paalamenti abaayisa emisolo gino egikosa omuntu wa bulijjo. Ne bw'obijjayo tolina kugenda biguza olw'ensonga nti gavumenti etutaddeko omusolo. Paalamenti twabalonda mutuyambe naye ate mu abayisa amateeka agatunyiga. Kati bw'ogenda okubalabala mu konteyina ebaddewo emmiliyoni 18 essaawa eno ewa miliyoni 6.5 mpaka ku miliyoni 7. Bannange mu COVID tukola wa? Harriet Namugabo omusuubuzi w'engoye zino alaajanidde minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija addemu atunule mu nsonga eno. Kyokka Ssekamwa w'ekitongole eky'ebyemisolo mu Uganda ekya URAE Ian Lumanyika asabye abasuubuzi batuule ne gavumenti bateese ku ngeri gy'esobola okubayambamu n'agamba nti nga URAE tebalina busobozi bukendeeza musolo wabula basse mu nkola ebyo ebiba bisaliddwa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusi. Omuddusi w'emisinde munnayuganda Winnie Nanyondo akutte ekifo kyakutaano mu mpaka za Wanda Diamond League ezibadde mu kibuga Gateside e Bungereza mu kiro ekikeesezza olwaleero. Winnie Nanyondo avuganyizza misinde egya mayiro emu agiddukidde dakiika 4 ne sikonda 29 n'obuwuzi 8 era nga emisinde egyo giwanguddwa munnansi wa Amerika Grace Kate nga bagigenderedde mu kwetegekera mpaka z'Olympics ezitandika nga 23 omwezi guno e Japan. Mu mbeera y'emu ekibiina ekiddukanya emizannyo gy'Olympics mu Uganda kikakasizza nti ekibinja ekyokusatu eky'abazannyi abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka z'Olympics kijja kusitula nga 25 omwezi guno. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennyoni zaffe eza wano. Okuviira ddala ku Kabaka Kimbugwe omulangira Kamyuka n'abasikaabe be bali ku mulimu ogw'okukuuma Namasole e Lusaka ng'omulimu guno baagujja kuba kika kya mbwa Kabaka Kimbugwe be yagugobamu. Ensonga enkulu eyateesa omulangira Kamyuka ewa Namasole e Lusaka kwe kumala ebigambo byonna ebifa ku mpisa ez'Obwakabaka Masimbi ne Katikkiro w'e Lusaka bye batasobola kumala olw'okubanga bo si ba lulyo lulangira. Nga tugenda mukeebweru sooka ojjukire bino nga bikutuusa. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'omusanvu ogwakasambula omwaka ogw'2021. Olwali bwe luti mu 1993 gy'emyaka 28 egiyise olukiiko lwa National Resistance Council lwali lukola nga Paalamenti mu biro ebyo lwasazaamu okuwerebwako obw'obukulembeze obw'ennono okwali kwakolebwa gavumenti ya Apollo Milton Obore Opeto. Olukiiko lwa NRC lwayise ennongoosereza eyasazaamu ennyingo mu ssemateeka. Owa 1967 yali ewera obukulembeze obw'ennono okulekeredde emba abo bonna ababwagala n'okubukkiririzaamu okubuzaawo mbitundu byabwe. Enteekateeka eno yamaanyiwaza entegeka ez'okuzza Nnamunswa mu kiswa kye era ku nkomerero y'omwezi ogw'omusanvu ogwo gwennyini ensi yonna n'ewuuma olw'omukolo ogw'ebyafaayo nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atikkirwa n'alinnya ku Nnamulondo y'abajjajjaabe okulamula Obuganda.
Wabalusewo lutalo wakati wabannansi ba Liberia ne minister mu office ya president James Emmanuel Porter nga bannansi bamulangira amaalo n'okukudaalira abantu ba Liberia olw'ebikolwa omutalinsa nga yakoze byambi ono obusabye akole ewaabwe. Waliwo akatambi akasaasaanidde ku mikutu eminyumiza wala nga kalaga minister ono James Porter ng'akwasa mukyala w'emmotoka kapyate ey'ebbeeyi gye yamugulidde ng'ekirabo eky'amazaalibwa ge naye ng'emmotoka eno yonna yagiyiridde omwenge ogw'ebbeeyi ennyo nti olwa joza. Bannansi ba Liberia bavumiridde ekikolwa kya minisita ono nga bagamba nti ogujeeko okuba ekyamaalo naye lino jjogo lyennyini nakudaalira bannansi abeeri enkuta z'emimwa ng'obwavu bwabakuba embaga ye n'adda mu byannantaggwa butonga akafuba k'ennyonyi ak'enkulu n'akento babubaaza bumuli. Kyokka minisita James Porter nga yenna eryanyi limuwala bano abaanukudde nti banuune kuvvu agambye nti ye musajja mukozi era asasulwa nga bannansi si be balina okumusalirawo ku ngeri alina okusaasaanyamu n'okozesa ensimbi ze zaafuna bamuggyeko olumanyimmanyi olukwasa embwa mu mannyo. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyakasafama gaganyo. Mu mawulire ag'ebya ssaayansi abakugu bakizudde nti embeera ey'obunkenke obw'obulwadde eyajja mu nsi ky'erina engeri gy'ekendezezzaamu ebikolwa eby'abakozi ku mirimu obutakwatagana na buli omu okweyisiza obubi ku munne nga kaakana enkolagana egenze etereeramu. Abayivu abayeeyanga bannaabwe abaasalanga enviiri ne bazimala ku mitwe nti ow'omutwe omumwe ye yalidde ekibe okunoonyereza okw'omulundi guno bakukoledde ku University of Central Florida mu America ne balondoola enkwatagana n'enkolagana y'abakozi 10-10. Bakagezi munnyo bagamba nti gye buvuddeko abakozi ebitundu 98/10 nga beemulugunya nti baali beematiriddwako n'okwepankirwako bakozi bannaabwe nga bangi nti tebabalaba nawo ng'enjogera bw'eri babakimba n'okubaziimuula. Omumanyi abadde mu mitambo gy'okunoonyereza kwa luno Professor Shannon Taylor agambye nti wabula kati ebintu bikyuse ennyo embeera kaakano eriwo efudde abakozi bangi abantu eri bakozi bannaabwe nga n'abantu abalala nabo okutwalira awamu nabo obuntu bulamu bweyongedde mu bo n'okukimanya nti amalala g'ensi eno temuli makulu bannaffe. Amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.